tubalamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo. Gano ge mawulire gaffe ku ŋŋoma nga gakusomebwa Survivor ne Ladies Like. Tuula, kalira, wuliriza, nyumirwa amawulire. Abavubuka bafirika bafuusa abasaale mu nkola ya tekinologiya era amakampuni mangi gatandikibwawo ku Ssemazinga ekikulaakulanyiza ensi zaabwe awamu n'okuleetawo emirimu nga bakozesa tekinologiya okugonjoola ebizibu. Enkola ya app eyamba abantu okufuna aboozi b'engoye gye bayita yosa esobozesa aboozi b'engoye okukwatagana n'ababeetaaga. Abasinga okugikozesa be bayizi ba ssettendekero n'abakozi era bano baboleza ku miwendo gye balinako obusobozi. Eno app eyakolebwa Nicholas Kamanzi, Isaac Chuka, Nsubuga Hassan ne Solomon Kitumba yakolebwa okuteekawo aboozi engoye abali ku mutindo ku bbeeyi ey'okusaaga. Babooleza okumala emyezi 4 era emitwalo 10 gye gisasulwa oluvannyuma lw'emyezi 3 egidiriŋŋanwa. Basobola n'okusasula okwolezaawo okw'omu maaso oba giyite advance. Waliwo n'abalongoosa ennyumba awamu n'okugolola engoye. Eno app esobozesa ne bakasitoma okusemba aboozi b'engoye abakola obulungi eri bannaabwe. Yosefu n'ensimbi mu by'empuliziganya buli kasitoma bw'akubira omwozi w'engoye era ssente ze booleza balinako omutemu omugere. Nga baakamala okuwangula $50,000 mu mpaka za MTN App Challenge omwaka guno, Yoza yasobola okufuna aboozi b'engoye kati abali mu 10 n'omusobyo. Yadde app eno ekozesebwa mu kibuga Kampala kyokka, basuubira okutalanga ensi yonna okusobozesa abantu okufuna aboozi b'engoye mu bitundu gye bava. Okusinziira ku kitongole kya World Health Organization, Sierra Leone tekyali mu kirwadde ky'Ebola era abantu abasoba mu 4,000 mu nsi eno be balusuddemu akabana ebyobulamu ne bikosebwa. Obulwadde buno bwakosa ebyenfuna by'eggwanga n'ebyenjigiriza kubanga ebyobusuubuzi n'ebyenjigiriza byayimirizibwa. Ebikumi n'ebikumi by'abatuuze beeyiwa ku nguudo okukungubagira bannansi abafa obulwadde buno. Ebibiina by'abakyala nabyo byakungubagira abasawo abazira abaafiira mu kujjanjaba abalwadde b'Ebola. Bangi balowooza nti buno bulwadde lyali ddogo nga badala bagamba abasawo babuyisa mu mpiso era abasinga kwe kwekwata abasawo ab'ekinnansi yadde nga baali banyooma olw'abakulembeze b'ensi era baali basaale mu kutuusa enjiri ku muntu wa wansi. Ebyobulamu bibadde mu mbeera mbi okumala akabanga era Sierra Leone y'ensi ekyasinze okubaamu abaana abafa nga mabujje mu nsi yonna. Erina abasawo abatendeke 2 bokka ku buli mutwalo gw'abannansi abasinga batambula kilomita ezitaka wansi wa 18 okutuuka ku ddwaliro eribali okumpi. Omuwendo gw'abakyala bafa nga bazaala gweyongedde nnyo kubanga basinga bakyatya okuzaalira mu malwaliro. Wakyaliyo n'ebipande biwabula abantu ku bulwadde buno era n'abakuumi bakyatambula n'obupima omusujja n'ebikola ebyokunaaba mu ngalo. Nga Sierra Leone yeeteekateeka okudda ku luguudo etaddewo ennaku 9 ez'okufeffetta buli kifo okukakasa nti buno obulwadde tebudda buto. Bingi ebyogeddwa ku Fugabbi ku Ssemazinga Africa, omusasi waffe Oki Forever ng'atubuulire ku mukulembeze ow'enjawulo. Mu Sub-Sahara Africa kigambibwa nti osobola okusasula omusirikale omusango ne gusaanawo. Omwaka oguwedde miliyoni 7.5 ze zaaweebwa omusirikale ng'ekyoja mu miro oluvannyuma lw'Omuzimbabwe Kagwa Ensonyi okwata omwana omuto ow'emyaka 9. Mu Kenya abasirikale bakuba omukono ne bakutiisatiisa okusiba era abantu bangi basasula ensimbi nnyingi okwejja mu matigga. Ebola bwe yalumba Sierra Leone ne Liberia abatuuze b'eyo basasula okuddukayo enkeera okwewenya ekibambulira. Aba Transparency International bakola okunoonyereza ku mbeera y'obuli bw'enguzi weeyimiridde ku Ssemazinga Africa. Ebitundu 60 ku buli 100 eby'abantu mu Liberia bawa enguzi. Mu Kenya bali ebitundu 37 ku buli 100 ate mu Nigeria bali ebitundu 43 ku buli 100. South Africa yakwata kisooka n'ebitundu 83 ku buli 100. Newankubadde obuli bw'enguzi buli ku ntikko naye waliyo essuubi. Tanzania yakukyusa omusono. Mwami John Pombe Magufuli yalondeddwa ng'omukulembeze w'eggwanga era n'enkyukakyuka erabwako mu maka. Muhimbili National Hospital yasangayo ebyuma ebyafa abalwadde ku mbalaza awatali basawo kubajjanjaba. Bwe byamutama n'agoberawo dayirekita w'eddwaliro n'alonderawo omupya. Bw'atyo n'agula ebitanda mu nnaku 3. Ebyuma by'eddwaliro ebyali byafa ne bikanikibwa. Abantu bassa kimu mu kulwanisa kolera n'okuyonja ekibuga ku lunaku lwa Meefuga. Ensi yonna ekimanyi nti Tanzania ekulaakulana era we wabaayo abeetaaga okumanya engeri y'okikola. Mwami Magufuli ye muntu omutuufu ow'okubuuza. Sigadde nze Oki Forever nga mbaweereza ku Newsbeat. Webale nnyo Oki Forever ogatutuusaako. Edde nnyo bannasayansi baayokebwanga mu lwatu olw'okwogera ebintu ennaku zino bye bayita eby'amagezi amazaali
ensi evudde wala era obulwadde bwa ssenyiga tebukyetta bantu oba okulinda emyezi egiwera ng'ebbaluwa tennatuuka naye kati onyiga bunyizi pesa ng'omuntu omu bakakadde bategedde osobola okumanya amaso ku by'emisono buno bwe bulamu ku mutimbagano demokulasiya ateekeddwa mu nkola newankubadde nigeria eyagala kukugira ebimu ku mutimbagano bano bakusaawa engeri y'okusaako akawuwo ku nsonga za bulijjo n'ebyamawulire ekiringiriza eddembe ly'abantu n'ebyamawulire akamesagi mu mesagi ng'oyogera ebyakalebule ku gavumenti kyandikuweesa fayini ya $2,000 oba okusibwa okumala emyaka 2 ekitali mu ssemateeka bwa nigeria atumula eddembe ly'obuntu n'eryamawulire naye kati ekyo kikusibya senata bala ibin allah ye yakissaamu omukono era guno omulundi gwakubiri ng'akinyikiza nigeria ne uganda bali ku kimu mwana ensonga y'abawandiika oba abavumaganya abakulembeze ku mutimbagano mu lujjudde abatuuze balina eddembe ly'okwekenneenya n'okwogera ku bakulembeze abalondebwa abantu ba bulijjo eddembe ly'okweyogerera kintu kikulu naye we likuggyibwako ekiwoomya nnakabululu fenga newsbeat family tubagaliza ssekukulu ennungi n'omwaka omujja gubabeerere gwa mirembe ago ge gabadde amawulire gaffe ku ŋŋoma n'olulala tuula olindirira amawulire amalala agojja sigadde nze survivor ne ladies like tuula kalira wuliriza goberera okuva mu studio paka ku street ge mawulire goberera eŋŋoma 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 goberera eŋŋoma